Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe bwali butamanya. Katono nnyo okujjukizaako ku ebyo bye twafundikirirako mu kitundu kyaffe ekyayita. Sally yali amaze okubeera ng'asindikibwa mu mbuzeekogga akulunguleyo emyaka 4, era egyo munnange olwagimalako yadda, naye ekyasinga omukuba encukwe kwe kusanga nga mukazi we yali lubuto. Akanyoolagano akaddawo era n'omukyalo okubeera nga teyasobola kwogera nnyinirwo, Sally kyamuwaliriza okubeera ng'ava mu mbeera era ekyamusindiikiriza okusiba mukazi we n'amuleega ng'embuzi, olwo nno n'alyoka amukuba mizibu egyamutuusa n'okuvaamu olubuto ne gimuleka nga ne nnabaana takyalina olw'okubanga yaggyibwamu mu kugezaako okutaasa obulamu bwe. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'omwenda, nsoma mu Kakofu Junior Secondary School. Kye bagamba nti asuubira akira aloota kyandiba ekituufu, kubanga ekisuubizo kya kitange eky'okunziza mu ssomero mu 1949 yakituukiriza. Okuyingira kwange mu Kakofu Junior Secondary kwalimu enkalu. Omukulu w'essomero bwe yayongera okwetegereza lipoota zange ze najja mu Mirembe Primary School n'atandika okubuusabuusa nti omulenzi amaze emyaka 2 emiramba ng'atudde waka ate nga teyasomanga bulungi, alisobola atya okusoma mu Junior Secondary School? Kyokka bwe yamanya nga nsamba bulungi omupiira n'amala ganzikiriza okuyingira mu Junior Secondary School. Eby'okubonyaabonya abajja bye nali mpulidde mu masomero g'ekisulo agamu mu Kakofu Junior Secondary School saabirabamu, okuggyako okutulimisa oluggya lw'essomero lwe twasanga luzise nnyo. Naye ate nalwo tetwalulima ffekka. Abakadde nabo baalimanga, kyokka nga bo bannyuka mangu ne baleka nga ffe abajja tutunkana olubimbi. Abakadde kye baatukola ekyasinga okutunyiiza kwe kututuuma amannya ag'okutuvuma, nga buli mujja bamutuuma erinnya nga basinziira ku ndabika ye oba ku mpisa ze. Waliwo munnaffe gwe baatuuma Kabwege olw'okuba n'olubuto olunene. Omulala eyali amufaananya olubuto baamutuuma Ndizaala. Waliwo gwe baatuuma Kabaliga kubanga yatambula ng'abaligamu. Oyo baamussaako n'ery'Akajambiya mbu kubanga ebigere bye byagendanga bisaawa omuddo ebbali w'ekkubo. Nze bantuuma Kakadde olw'okubanga nali mukulu okusinga abasomi bangi mu ssomero. Kakofu Junior Secondary School lyali limu ku masomero g'ebisulo agaali amalungi ennyo mu kiseera ekyo. Lyayisanga bulungi abaana okugenda mu masomero ga Senior Secondary n'okusoma emirimu egy'engeri endala, ate nga likola bulungi n'emizannyo. Lyalimu n'abawala naye nga bo bava bweru okujja okusoma. Ttiimu yaffe ey'omupiira tewaali ttiimu ya ssomero lya Junior Secondary School egiwunyamu. Mu kudduka twakwatanga ekifo kya kumpi nnyo mu masomero g'omu ttwale lyaffe. Twakubanga ne tenesi ku ssomero. Twalina n'emizannyo gy'omu nnyumba nga gino: ludo, dulafiti, emisota ne canisi. Egyo twasinganga kugizannya ku Lwamukaaga lwe twabanga n'ebiseera ebingi okukola bye twagala. Nze oluusi nannyikanga engoye zange mu benseni okuzooza ne zisiibamu nga ndi mu ludo oba mu misota. Singa mu ssomero mwalimu envunza sandisigazza njala mu bigere. Ekyanneewuunyisa nga mmaze okuva mu masomero kwe kujjukiranga mu ssomero eddungi nga Kakofu Junior Secondary School temwalimu mizannyo gya kinnansi ng'ekigwo, omweso, enziga, embirigo n'emirala. Nkyajjukira n'omusomesa eyatugaananga okumeggana ng'agamba nti ekigwo kimenya era mbu kitta.
Abasomesa baffe baalemwa okumanya ng'emizannyo egisinga obungi gibe gy'abagwira oba gya kinnansi giyinza okuvaamu akabi. Najjukira musomi munnaffe Katwere eyalekerayo ddala okusamba omupiira ng'amaze okulaba ku musomesa omu eyamenyeka okugulu mu mupiira, abasawo ne bakusalako okuwonya obulamu bwe. Omuntu ayinza okulowooza nti omuzannyo nga tenisi teguliimu kabi, naye nkyajjukira munnaffe omu eyaguggyamu embeteza. Baagenda ne bamusindikira envuumuulo y'akapiira nga baguzannya, naye akabi nga kanajja okwandibadde okutega ekibujjo yatega kutu. Twagenda okuwulira nga kamuwutudde mu mpulukutu bekkapa. Ye ate waggulu yalwayo nga tanneerindigula ku ddimwa beddu. Baagenda okumuggya wansi okumutuusa mu ddwaliro nga tamanyi bifa ku nsi. Mu ddwaliro yazingayo omwezi gumu ng'ajjanjabibwa, naye era teyaddayo kuwulira bulungi era kaabula kataafuuka omutaka w'eddambwe. Omweso abasomesa baffe baaguvumanga nti gulumisa envunza kubanga abato bwe beesa tebaagala kumala, naye ate abasomesa be bamu abo be baatuwanga emizannyo egy'omu nnyumba egy'ekizungu egyatwerabizanga n'okwoza engoye zaffe. Kye nzijukira ennyo ku basomesa baffe kye kino, nti akazannyo oba akayisa k'ekizungu konna baakagulumizanga nnyo era nga baagala nnyo okukakoppa. Mpozzi obwo bwali butamanya bwabwe. Kyokka ate mu Kakofu Junior Secondary School mwe nawulirira nga basomi bannange bakitaabwe babayita taata nga bannyaabwe babayita maama. Okuva olwo nange kwe kutandika okuyitanga ddadi, taata, mami ne muyitanga maama, nga mpulira nti ebyo bye bigambo ebibatuusaako obulungi okwagala kwange nga mbadde njogera mu Luganda. Nga bwe bagamba nti omulungi tabulako kamogo, embwa tekala nnyindo, kaakano ndaba nga kyali kibi nnyo obutatuyigiriza ku mirimu gya mikono mu Kakofu Junior Secondary School. Abasomi gye baakomanga okulwa mu Kakofu gye baakomanga n'okukyawa okubeera mu byalo eri emirimu gy'emikono emingi. Abaawalirizanga ne baddayo mu byalo nga bamazeeko Junior Secondary School tebaasobolanga kulima oba okwezimbira ennyumba eziriko ne 15 ennungi. N'abawala tebaasobolanga kulima oba okufumba emmere obulungi. Ebyo baasuubiranga kubikolerwa bannaabwe abataayitako mu masomero. Ebyokuyiga ebimu nabyo kaakano ndaba nga twabisomesebwanga bubi. Kale twasomanga ebintu bingi ku nsolo ne ku bimera, naye abasomesa tebaatusomesanga ku bintu ebyo byennyini nga tubirabako n'amaaso tusobole okumanya ebikulu ebibifaako. Kale nze nava mu ssomero nga simanyi na nnaku nkoko zemala ku magi gaayo nga tennagaalula. Era navaamu nga simanyi myezi nakitembe gy'amala okussaako ettooke. Bye twasomanga mu bibiina abasomesa tebaafangayo nnyo kutulagirira kubissa mu nkola mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Bingi byakomanga ku lubaawo omusomesa kwe yabiwandiika ne mu butabo bwaffe mwe twabikoppanga. Ekyo kyatuukanga ne ku by'eddiini. Bangi ku basomi abaafunanga obubonero obulungi mu by'eddiini ate be baabanga ab'omulu nga tugenze mu ddiiro. Abamu ku bo bwe baatuukanga mu kisaawe ky'omupiira n'olaba bwe basabula bannaabwe endobo n'obulatti ate n'okubasimbira amakuuli. Abasomesa baffe abamu abeeyitanga ab'eddiini ennyo nabo eddiini yaabwe yali yakumumwa. Abasomi ab'enzikiriza eteri yaabwe ne bwe baabanga ab'empisa ennungi nga tebabaagala bulungi. Abasomesa ab'engeri eyo mpozzi era olw'obutamanya baayogeranga bubi ne ku bantu ab'eddiini ezitali zaabwe. Simanyi obanga abasomesa abo kaakano bamanyi nga mu bantu ab'enzikiriza zonna ez'abagwira n'ez'ekinnansi musangibwamu abalungi n'ababi. Ye abalungi be baani? Si be bakolera bantu bannaabwe ebintu nabyo bye baagala bibakolerwe? Mu byafaayo twayiga ku bantu bangi abagezi n'abazira era n'abalalu oba abasiru
abaaliwo edda mu nsi z'Abazungu gamba nga bano: Julius Caesar, Nero, Plato, Columbus, Napoleon, Henry VI n'abalala. Kyokka abantu abali mu byafaayo bya Uganda be twayigako kumpi baali bagwira beereere nga bano: J.H. Speech, R. Burton, S. Baker, G. Gordon, H.M. Stanley, Bishop Hannington n'abalala. Twasoma ne ku balubaale b'abagwira nga bano: Zeus, Saturn, Apollo, Argus, Jupiter, Diana n'abalala. Ekyokusaalirwa, tewali musomesa mugwira oba omunnansi eyali asobola okubaako ky'atubuulira ku bannansi ab'edda abaalina akalungi konna ke baakolera ensi yaabwe. Ani ayinza okunzikirizisa nti mu Uganda yaffe yonna, okuva e Karamoja okutuuka Emboga, n'okuva mu Acholi okutuuka mu Kigezi, n'okuva e Ssese okutuuka e Bwamba, temubanga bagezi oba bazira oba abalalu oba abasiru be tusaana okuyigako mu masomero? Temwali basawo abaawanga bannaabwe eddagala ne bawona? Abaavumbula amaato agaayitanga ku nnyanja ne ku migga baali baki? Abaayiiya okufukuta amatale okuggyamu ebyuma ate n'okugaweesaamu ebyuma ng'embazzi, enkumbi, obusaale, endege, amafumu, amalobo, obwambe n'ebirala tebaali bannansi mu Uganda? Abaavumbula ebyambalo ng'olubugo, amaliba, enveera n'ebirala si bannayuganda? Engoma entongooli n'ebivuga ebirala byaleetebwa bagwira? Ebiva ku balubaale b'omu Uganda, abasomesa baffe naddala bannansi tebaayagalanga kuwulira nga byogerwako, so ng'enzikiriza ey'edda nayo yayambanga mu ngeri yaayo okuleeta emirembe mu bantu ne mu nsi. Ompuliriza omulungi, nzikiriza tujja kufundikirira olwaleero. Bwe tujja okusimbuliza nyongere okulaga buti obulamu bwe bwali mu Kakofu Junior Secondary School. Akuume atakuumira mpeera.